General Museveni atidde nnyo Bobi Wine era n'avumirira ba foreign funders agamba nti waliwo bamuteekamu ssente okuva mu mawanga g'ebweru. Kale bw'atyo munnange yeekwasa ba NOP. Okay, tutandikire ku General Museveni obunkenke bwaliko kubanga ekintu kino akiddiringanya emirundi n'emirundi nti Bobi Wine waliwo abamuteekamu ssente ba foreign funders bamuteekamu ssente mbu baagala okwonoona emirembe gye yaleeta mu Uganda. Bwetyo munnange nkulamusizzaako gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo teweerabira aba maintenance palace bano balina solar systems zonna nakugamba nti balina water pumps ezikozesa solar, balina water heaters ezikozesa solar, balina CCTV cameras ezikozesa solar, balina security lights ezikozesa solar, ate balina ebyamasannyalaze byonna, balina ebyamazzi byonna, balina ne ttiimu ey'abakugu esobola okuyambako binstalling okwetoola eggwanga lyonna gwe just bakwasa mulimu osobola n'okubakwasa ekizimbe kyo ne babeera nga be bakimaintaininga mu byamazzi ne mu byamasannyalaze beba maintenance palace. Hillside view apartments gye bali nnyo bali ku Kasozi Jjani gwe tuuka ku Entebbe Road Kasootuke Namulanda Kitende Kajjansi buuza ejjanyi ku kyaki awo ogenda okusanga Hillside view apartments akapande ojja kuba okalaba awo ku kyaki awo ejjanyi. Apartments mulimu buli kimu twala butwazi tulooto weebake ate ng'ebisenge bisukka mu kimu mulimu ekiyungu eky'omulembe omuli buli kimu eddiira ery'omulembe eryoyoto bulungi okukozesa n'omulirwano omulungi si mugotteko compound nene mulimu ne tent osobola okutuulako awo n'abantu bo parking weeri ate ng'ekifo kisirifu bulungi nnyo beba Hillside view apartments. Kakati munnange General Museveni akubaganye nnyo ensonga eno era nga oba oliawo yeetaaga okuyambwako tuveeyo eddoboozi lye tulyongereyo. Kakati Museveni alina by'ayogeddeko wano era nga ebibuuzo bingi nnyo bye tuyinza okubeera nga twebuuza ku nsonga eyo kubanga Museveni ye agamba nti Bobi Wine is backed by foreign funders to weaken Uganda. Era awo asinzire n'agamba nti Bobi Wine yamulaba nga puppet, mulaba nga kiddole akozesebwa obukozesebwa kwegamba nga bwolaba kagologoosi basikwe mu strings ne kazina kati mbwazinira ku ntoli zaaki z'abazungu. Kakati munnange ono ye General Museveni era azzeemu kubeera nga alonkinga kuzimu ku fierce attacks ze ku mukulembeze owa National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nga agamba nti ono yeekobaana n'abagwira. Kakati awo kubagamba ba foreigners awo omanyi bagamba nti bukookolo bugeyana. Kakati wano e Uganda njagala okubabuulira abantu bali awo mu makkati beebuuza ddala abantu abakulembera eggwanga lino abafuga eggwanga lino kuba lino eggwanga kati teriri mu bukulembeze liri mu bufuzi ba foreigners oba bannansi kubanga abantu bagamba nti teri muntu munnansi ayinza kukola bintu Museveni byakoze ku mulembe gwe ng'abikola ensi gy'azaalibwamu tekisoboka. Abantu ekyo basiba bakyogera si kyange bagamba tekisoboka. Kati bwe twogera ku ba foreigners awo waliwo question mark ennene ennyo era awo eba confusion yennyini kivudde kugamba nti bukokolo bukola ki bugeyana kubanga tosobola kuweerera bannansi kubatta nti abo ngenda kubamalawo kubanga oli munnansi kubanga bagamba emiti emito gye gikola ki gye gigumiza ekibira. Kyokka ate n'ensonga Museveni gye yawa yagamba nti abo ba UPE dropouts kakati agenda kubamalawo era yagenda kuyita mu underground drone zisomba abaana bafudde abaana babasibye bannamwandu ne bamulekwa bayitirivu byonna ne babiteeka ku Bobi Wine. Naye ng'ate bwe twogera ku UPE dropouts nti system ya UPE okulemererwa era Bobi Wine yagiremesa
kakati awo muganda wange ebyo ne bibeera awo era nga nkijja ku kiri ekyokubeera nti nno tosobola kubeera nga olumirirwa abantu mwegwe batwala mu maaso kati eggwanga okulitwala mu maaso tosobola kuescapinga bavubuka kubanga togenda kugaa nti ogenda kukozesa abakadde okutwala eggwanga mu maaso emiti emito gye giggumiza ekibira kati bwewowerera abavubuka okubatta n'okubamalawo kitegeeza eggwanga oba olitadde mu crisis ey'amaanyi kakati ekyo kiri awo just njagadde ebadde clarity nga twongera okubeera nga tukuba torch mu nsonga oba mu bigambo bya General Museveni ku kyabo bwene okubeera nga ba foreign funders ne bamuteekamu ssente okubeera nga destabilizinga Uganda ye Museveni gyagamba gyazimbye obulungi ennyo kakati nenkutegeeza nti bwe twogera ku ba foreigners ekyo kirika question mark ennene nnyo nti ani foreigner ani atali foreigner kubanga ebikolebwa byonna biraga nti abantu abatufuga ba foreigners kubanga batwewaanira nako bulijjo nti twabawamba batwewaanirako ne Kashumba yakyogera wano n'abalala bazzeewo ababyogera ebyo bigambo by'abantu era ndowooza zaabwe ate bennyini bye babyogera si bigambo byange nga Uganda atolaki mbijjako ebyo bye bakola ki bye boogera mbijjako ebyo bye boogera era awo nze buli kaseera mbeera mpuliriza akatambi ka Obote Kali ke yayongera okubeera nga kati Museveni is a foreigner he's not a Ugandan nti ayinza okubeera nga ate ateesa n'omutatali muki awo okusinziira ku bikolwa n'obukyayi Museveni bw'alina ku Uganda ekibuuzo nti ddala kituufu bwe kiba nga kituufu kiba kitegeeza nti ebikolwa bye kitegeeza nti kakati ate obukyayi atulinako bwaki tuba twamubudamya lwaki tuba twamukola kyati ekyo kitumazaawo okay kakati munange General Museveni bino abijjawa ebya Bobi Wine kubeera nti nno ateekebwamu ssente omusimbi mungi nnyo mu abo bagamba ba foreigners kakati intelligence ye ey'ekibuge bulijjo era nga indicating nti Bobi Wine gye buvuddeko nti bwe yagenda South Africa ba freedom fighters bangi nnyo side ze bamuteekamu musimbi bwe yagenda South Africa mbu bamuteekamu musimbi Museveni agamba nti nno nti bino byonna oba ssente ezo zonna ze bamuwa ekigendererwa kyakubeera nti nno undermining stability ya Uganda nti akyankalanya obutebenkevu buli mu Uganda mu eddembe n'enkulaakulana Museveni byalese ku Uganda ssente ze bamuwa mbu zigendereddwamu kukubeera nga zikola ekintu ekyo era bw'atyo nayongera okubeera nga alumiriza Bobi Wine okubeera puppet oba external forces nti akozesebwa amaanyi ag'enjawulo okuva wabweru wa Uganda mutu bano kwegamba nti bali ba foreigners bakozesa Bobi Wine olw'ebigendererwa byabwe era n'ayogera ku nsonga ey'okubeera nti bamukozesa nga beerimbise mu demokrasiya kwegamba nga beerimbise beedisigayizinze nga demokrasi nti kye bakola bakilimbise oba bakikwese mu demokrasiya kakati wano tulabye bulijjo nga abantu bakwatibwa abantu bawambibwa abantu battibwa abantu babbibwako naye ate batugamba nti already Uganda era sitiiro kati ng'okulonda katugeze tukimanyi nti General Museveni tebateekako kalulu k'amazima na bwenkanya naye nabo era beekweka mu demokrasiya ti bannayuganda beerondera omukulembeze waabwe bannayuganda basalewo let Ugandans speak naye nga Ugandans oba Ugandans allowed to speak in its true nature nti bannayuganda bakkiriziddwa ddala kituufu mu butuufu bwakyo eddoboozi lyabwe katuweze nga bakubye akalulu liwulirwa nga bwe kirina okuba oba waliwo ate empiso ekubibwa eno amagye ne geefuga okulonda ne gabuna buli wamu
ne bakyanga obululu nga bwe baagala, ne bakuba ab'oludda oluvuganya emiggo. Ebintu bifaanaganako bwe bityo. Nti ne Museveni ne kennyini kuba kugenda nti bukokola bukola ki? Bugeyana. Naye kennyini era yeerimbika mu demokulaasiya. Kubanga Museveni awa ensonga ng'akugoba ku kintu. Ye ate n'akikozesa. Kati yatugoba ku cheap politics. Ye gw'akozesa buli kaseera buli walaga akozesa cheap politics mu byakola. Balina enjogera yaabwe eri muve mu byobufuzi. Mukole emirimu gyammwe. Mwekolere emirimu gyammwe. Abantu bagezaako okubeera nga abeekalakasa mu mirembe, mugenda kukyankalanya abantu okukola emirimu gyabwe. Naye ate still bo mu byobufuzi mwe bafunye era mwe basinzira okubeera nga batubbalako. Okitegeera mu byobufuzi mwe basinzira kati bebaagala kubanga balina enjogera yaabwe eri mwebaka kutulo. Okitegeera twabawa emirembe mwebaka kutulo. Beeno ng'ebyobugagga by'eggwanga byonna byonna babyekomya nga buli kimu. Kati ogamba bannayuganda bagende bakole emirimu gyabwe. Bakole ki? Tuuka mu Kampala olabe. Example gye nkyakuwa eyaliwo mwena gye mwalaba mu COVID-19 Oyuhudu Hussein ye yali oba RCC wa Kampala awo nga yakwasaganya ensonga ezo ez'okugaana abantu okugenda kati nga mu kikuubo. Kiragiro kya General Museveni abantu balina okubeera mu lockdown, balina okubeera mu curfew, mujjukira ebiseera ebyo mu kikuubo ne bagobamu abantu. Kati abantu ne bajja nga bagamba nedda banaye tusaba abasuubuzi twaga tujje emaali yaffe egenda kuvundiramu mulimu ssente zaffe mu maduuka kubanga jjukira batteeka mu lockdown ennaku 15 ne bongerayo 14 ne bongerayo omwezi ne bwe bityo nga Museveni akozesa COVID. Kiraba Museveni bw'atakinga advantage nga bw'anenya bali kozesa demokrasiya okwerimika mu demokrasiya nga akozesa COVID okugezaako okubeera nga alemesa oludda oluvuganya okuba enkuŋŋaana. Era ekyo yakiriverejingirako nnyo ekya COVID. Okitegeera? Abasuubuzi nga newankubadde nga basobola okuorganize n'agamba kale mulimu amaduuka ameka. Kati amaduuka 5 muleete emmotoka kubanga wabaawo social distancing awo. Zisombe ebintu byammwe mubijjemu. Baagaana abakulu abo ebintu ne bivundiramu ssente emmese ne zizirya. Ekigendera kyali ki? Si kusuula basuubuzi nga yeerimbise mu COVID. Ate na kyeyatuyamba nti oba yatukulaakulanya okuleka bo okufuna omusimbi omungi ate era ogwa COVID mbu kati beefuula nti bakebera COVID kubanga era abooluganda be bateekinga ttende eyo okukebera abantu ku airport y'okukola batya ebyo nga bo bafunamu bufunyi. Kuba waliwo abantu abaagaggawalira mu COVID omuyitirivu ennyo Padayana atwiri mwawulira ssente ze baakuba mu COVID bazimba n'ebizimbe. Mujjukira ebintu mubimanyi byonna ebyo akuba mwerabira nnyo. Kakati ekyokwerimbika mu demokrasiya Museveni kyayogerako nti ba foreign funders nga bayirimbika mu demokrasiya baagala okyankalanya Uganda. Museveni obwo bwe buzannyo bw'ebbanga lyonna naye kennyini yeerimbika mu demokrasiya mu bannayuganda balondewo n'abeerako mbu akalakate paka kufa mu bannayuganda be bamukaka mbu let Ugandans speak for themselves. They have spoken. Era kyobulira nga bwagenda mu kooti kubanga ye kooti ye mulangirira. Bannayuganda baba boogedde ate kooti neyo kulangirira. Bw'avaayo Katonda batandika mbu omukulembeze w'eggwanga omulonde kye kigambo kye bakulembeza nga bakimukakaatikako. Kakati obuzannyo obwo buzenga bukolebwa bannayuganda bazze babukola ki? Babumanya. Kakati Museveni myaka 40 atukalakata era yagamba yakwatiridde emirembe mu Uganda okuba nti weegiri singa aba avuddewo era alina kukwasa mutabani we. Naye nti Museveni kennyini 1986 yatukakasa n'atugamba nti ekizibu kya Uganda teyayogera ku Dr. Kizza Besigye oba munnayuganda yenna oba Kyagulanyi katugeze kale abaaliwo mu kiseera ekyo kubanga bano bayita bannaba kubeerawo okulaga kakasa nti baagala nabo okubeera nga ate banonola eggwanga mu buwambe. Kakati ye yagamba nti ekizibu kya Uganda be bakulembeze abalwa mu buyinza, those who overstay in power. Kitegeeza nti ye kennyini era kye kizibu kya Uganda kubanga yaludde mu buyinza. Bannayuganda bonna n'ebibiina byonna nsuubira okuba nti nno bwe baba nga bakikolera mu mateeka teriiwo tteeka ligaana kibiina kya byabufuzi genda kunoonya ssente wabweru w'eggwanga.
teriwo kibiina kya byabufuzi kibagana kugenda kunoonya ssente mobilizing funds outside borders. No, okuleka ate bo okubeera nti nno bwe baba nga tebazifuna abweru wa ggwanga bazifuna wa ssente za wa musolo ze bakozesa okusobola okubeezaawo NRM. Naye ekyo takyogerako kubanga essente ezandibadde ziyamba abantu okubeera batebeekivu mu mitima ate instead bo baziteeka mu byabufuzi nga baziwaako abo abatono abasobola okubeera nga babuzaabuza abasigadde kati nga bwolaba Balamu Bannabbanja n'abalala. Naye nga abasinga obungi average Bannayuganda baavu tebasomye kubanga mwe mukyatunuulira enguudo kuba enguudo zisobola okuzimbibwa, mukyatunuulira amalwaliro, naye ensonga y'okusoma nsonga nkulu nnyo. Bannayuganda babatemeddeko nnyo ettaka. Bannayuganda tebasomye. Bannayuganda ke basomyeko akatono kabasobozesa kugenda mu Bwakadaama, kabasobozesa kugenda kudduka Uganda, kugenda kukola wantu walala, kunoonya ssente wantu walala, naye tekabasobozesa kuva Uganda nabo kugenda nga ba professionals. Kati bwe bava eyo okudda eno Uganda tebalinaawo kinene kyawo kye bayinza kukola. Yes, waliwo abagenze nga baasoma ne bagenda ne bakola wabweru w'eggwanga, naye be batono nnyo tebajuza na lubatu. Abasinga obungi babakuluumulula kubatwala kukola bukozi buddu. Kati Bannayuganda tebasomye, eggwanga oba litemeddeko ettaka. Wabula teweerabira nti Bannayuganda tebasomye, yes, naye ate si bonna nti tebasomye. Abaana baabo aboolubatu ate bo basomye nnyo era babasomesezza bulungi nnyo, era wano bwe badde e Kampala be bali qualified okuleka n'abo abankuseera abasobodde okwerekereza ennyo ne bagezako okusomesa abaabwe, ate era still ne babatemerako ettaka. Waliwo okuwa emirimu nga basosola kumala kutunuulira. Kati ebyo byonna bwe biri wano mu ggwanga nti ensonga y'okusoma mu byonna nayo nkulu nnyo n'okusinga oba oliawo nabiri ebirala, kubanga enguudo essaawa yonna zizimbwa, amalwaliro gasobola okuzimbibwa, naye illiteracy obutasoma, awo muganda wange nze naawe obutasoma. Kaakati enjogera ya General Museveni kwegamba mu bufunze bwe mbanga nkonkuludinga njirabanga reverse psychology, kubanga nti omuntu ali responsible ku instability wano mu Uganda era ye General Museveni kennyini, kuba tosobola kukola kataggwanga myaka 40 ate ng'otegeka mutabani wo kubeera nga yakusikira, ne mutabani wo naye wuuyo aleeta mutabani we ayita muzzukulu wo. Jukena bagamba Museveni yatugamba nti bw'atunulya bizzukulu bye alaba mu Museveni kye yali ategeeza kyekyo kyonna ajjanga nkibagamba ebbanga lyonna nti mulinde mulabe. Kati abantu n'olowooza kuba abasajja balina ekintu kye balowooza nti nno bagenda kujja babawambe babakube babatte bakole batya babafutubbaleko mumutule butuuzi mutunule nti people are supposed to sit just to watch as they are turned into slavery mu nsi yaabwe in their own motherland. Kakati ani atakozesa foreign money? Kyekibuuzo, ani atakozesa foreign money? Kubanga wano tulabye nga sente zibadde zijja wano, badde boogera ku bisiyaga, sente z'ebisiyaga nga zijja wano mu Uganda ebbanga lyonna nga be bazikozesa mu bitongole bya gavumenti. Goyinza okuga nti nuupu ebadde egendayo n'ezijjayo mu bitongole bya gavumenti, naye nga bakuwa ebisiyaga abo basiyazi. Kati kyakendeera kubanga bakimanyi nti waliwo ekyazibula abantu amaaso. Trump, obukulembeze bwa Trump bwaleeta okuzibula abantu amaaso, bano babadde sente z'ebisiyaga bazifuna. Kati era bwe twogera ku foreign funds tewali njawulo, just nti akiteeka mu luzungu kubuzaabuza mwanswinswi
naye nga byonna bye bimu eyafa neyasika nti bano be basinga okufuna mu ssente z'ebweru be basinga wabula bo ekibaluma kiri kimu nti baagala omuntu abe nga talina wasiza nti ne babeera bakututte katugeze ne bakutulugunya mu kukuta bakugamba n'ogeza oyogera tujja kuddamu tukunone yensonga eri eya muve mu byobufuzi temwogera ku byabufuzi mukole mutya bannaddiini tebalina kubyogerako abakulembeze ab'enno tebalina kwogera ku byabufuzi kitegeera kubanga bo kibali mu musaayi nti bo bajja kuwamba kutwala kiri bakirabanga ekyabwe kyo mukibaleekere ekyo kyabwe ekyo mukireke monopole be balina monopole ku kyo ekyokubeera nti nno bafuga eggwanga ne regioni yabwe baagala okubeera nga bagizingako yonna kati ebyo byonna muganda wange bannayuganda abalengerera ewala era abasobola okubeera nga balowooza ku bazzukulu waabwe nga boolaba bali bwe badduka ekintu kyabwe nti kakati taata zze mutabani muzzukulu kati we n'ekizzukulu ekyala ekirinze mmwe abamwe banaaba bali ku ki kitegeeza nti bwe babeera nga essaawa eno mmwe temulina yadde n'obwogerero obwavu bubakalakata n'ebintu ebirala kiba kitegeeza nti ate bali abalijja mu generations ziri omanyi kati bw'otunuulira factories bw'oba obaddeko mu kitundu omuli factories ennyingi waliwo ekiseera kituuka ng'olaba abantu bakolera mu shifts ziyinza otukola eggulo saa 11 n'olaba nga waliwo abavaayo waliwo abayingira kitegeeza n'enkya bwe kityo bavaayo bayingira naye ng'ate mu factory gye bagenda bafuna obusente butono nnyo kateebereza omuntu ng'alina okutuukiza schedule eyo kyokka ali ku busente butono nnyo alina ebyokulabirira kati kitegeeza nti omuntu okubeera awantu emyaka 5 ng'ali bw'atyo kitegeeza aba muddu ate nga kijja kubeera kizibu nnyo okubeera nga yeenunula okuva mu mbeera eyo kubanga obusente bwafuna n'obudde bwafuna bwonna abumalaawe watamugasa watagenda kumwongerabyo mu maaso wabula nga mwe mudde eno tibazimbye amakolero bakoze batya yes kituufu naye mu Uganda eno eyaffe tuyinza kuba ab'enjawulo ku mawanga amalala nti tulina ebyokukola bingi bye tusobola okufuna mu ssente abantu balimye emmwanyi ne bafuna ssente muwulira emigozi oba n'egiriyo mu mmwanyi abantu baalima vanira ne bafuna ssente abasajja ne bamutujjako naye ng'ate bwe mugezaako okwekalakasa babagamba mukole emirimu gyammwe musigale mu mirimu gyammwe mukole temudda mu bino bya kisiru naye nga n'eno gye mugenda okukola emirimu gyammwe ate era gye babalinze babakolokote babateeke mu fix babagule bo balina enkola yaabwe eya buy low sell high kati bo bakugula ku ssente entono bo ne batunda ebbeeyi eya waggulu ennyo nga babitutte mu mawanga g'ebyo ne bagaggawala ebyo byonna tebaagale mu bimanyi ate naddala singa bababeera babagjeeko okumanya okusoma ng'oli awo bw'otyo owaana buwaanyi balina ssente nga bw'owulira nti muhoozi ali wali bagenda kufumba emmere n'ogenda ne babawaayo 2,200 5 t-shirt kati babawa $1,000 ne bagamba 15 teekamu amafuta kakati oba mugende munywa amafuta kwata $1,000 nga tosobola kurezoninga kwegamba kukivunjisaamu mutwe gwo nti kakati zine $1,000 gwe bampadde omwana wange eri mu universal primary education oba secondary education ali atya byasoma byebyo bamusomesa ki tosobola kutegeera nti bodaboda eno gye natunda okugula gye nafuna nga mmaze okubeera oba gye nafuna ku looni oba nga mmaze okutunda ekibanja kya kitangi n'enjigula ku nguudo kwetambulira efaani taye ngenda kubeera nayo ebbanga kyegenda kuntuusaawa nti eriko obusika bwe nsobola okubeera nga nnamira omwana wange ebyo byonna tosobola kubitegeera kubanga baakuggyako okumanya okitegeera baakukuumiraawo mu butamanya kivudde olaba nga abavubuka kati ate ennamba yeeyongedde ey'abavubuka nga bwe babeera barizoninga eriyo gurupu y'abantu abamu nga kati boolaba nga baali eniskiini ne banne ne gurupu yaabwe ey'abakifeesi eyo tebana rizoningi ku mbeera ya bulamu ntuufu bo bakishoteninga bwe bati nti bwe baba tebabawadde
nga bekozeemu simanyi obubiina ne bagenda ekiro nga bagenda babba nga banyakula nga balumba amayumba balumba abagagga ate era nga bawagirwa gavumenti baprotectingwa gavumenti. Ebyo byonna muganda wange wano bibaddewo ate era nga weebiri kubanga bano bakola kyonna ekisoboka wakiri bawagire bakifeesi mbulwokuba baagala kuyisuka geto bagisike tebafa ku ggwanga liragawa. Bano be bagezaako kwetekako mu geto be bawa ssente bano damulira bagamba nti nno ebibinja ebyo abimanyi ebyabavubuka abo abakozi b'ebikolobero nga yabawa protection. Lwaki bali mu mbeera bweti? Bo bazadde kubajjukira nti bali bwe batyo naye ate nabo bazaala be bazadde bo bagenda kubeera batya ati. Ebyo byonna muganda wange gwampuliriza nkugambye nti kana akaseera kakwerwanako oyala omunyindo olina kubikuula wekka nti mulina okukimanya nti eggwanga liri mu buwambi ebyaddala ate nga abaali wamba tebali ready kuliwaayo wakiri okufa. Kitegeeza nti okufa kuli inevitable, tekugenda kwewalika ng'era gye Museveni bwe yagamba nti kwota pino ogiyingiza na nnyondo ogijjamu na nnyondo wagenda kwetaagisa ennyondo. Kyenyinza okubagamba nze byange okusinziira ku biki ebigenda mu maaso naye nga teri kuzikiza. Bagamba addinga n'amawolu yakola ki yagajja mu mukoto. Simanyi how you guys engeri gyenyinza kubagambamu bintu bino naye teri kuzikiza. Tugenda kusigala nga twogera ebbanga lyonna abatonotono ababa bafunyeeko bubaka obwo era bajja kugenda nabo babwongerayo paka kubanga tewali ngeri yonna gye tugenda kukkiriza mu Uganda kugenda mu mikono egyabagwira bajje batweteekemu beefuula nti bannaffe kumba ate bo bamanyi era bwe badde eri beekumaakuma ne batandika okwogera ne bakyusa embeera ne batandika okubeera ne batuteesaako nga bagenda okubeera nga batukontrolinga batuggyeko ettaka lyaffe batwale ebyobugagga byonna ffe tusifuuke abaddu nga bo basula mu mayumba ga kabi. Ojja genda okuzuula nga waliwo n'ebyalo gye bajja okuba nga gwe tosaalimbirayo ng'oli mu mayumba g'abakungu bali abafamire ziri ng'etogendayo ekitundu kyeyo nga tebeerayo banaku. Bijja kubaawo wano e Uganda nze mbagamba kubanga ettaka bagenda kulibagulako lyonna nti bo bakuŋŋaanya musimbi era ne babagamba nti mwezi ssente mugule buli kamu mugule bw'ofuna chansi gula oba wuwa gwe gula. Batunda bano batunda naddala wano mu Buganda ati bamaze okwabuwaza nga boolaba bye bakola abantu b'omu North bamaze bateekamu IDP camps babatere mu mbeera enzibu ennyo ne batandika okubeera nga bakola ki bategeere nti kati bano bali vulnerable kati katukole ki katubaggyeko ebyabwe byonna nga babawa obusintu buswazi bali ne bawaayo ettaka naye ng'embeera bwe bagibataddemu gwe teweerabira kuba olutalo lwasooka eno ne balwolekeza amambuka. Kati byonna munnange tobyogera nga akaati ng'omusizi agula essowaani kubanga ge mazima ameereere. Kankusiibulire wano Mukama Katonda bakuume tusinkana ate mu mboozi zaffe ezitakwano ku Uganda tulabira bulijjo kubanga munnange tukubulira ebyaliwo ebiriwo n'ebyo ebirijja mwebale nnyo.